Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Njagala okwaniza gwe munaffe aliku akafubo ku Salam TV mukiseera kino. Kulika yonna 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 gy'otambulidde onaku olwaleero wiiki yeerabika nti Allah atusaasidde tulina wetugituusizza. Olina ky'ogifunyeemu. Olwaleero lutambudde lutya? Bizinesi zitambudde zitya? Nakutegeeza nti buli lw'odda awaka saawa ttaano paka saawa mukaaga gezaawo okulaba nti otega TV eno n'olaba pulogulaamu akafubo. N'olwekyo neebaza buli muntu yenna akikoze okutuuka awaka n'obeera ng'otambula naffe. Kyanjawulo era kya mugaso nnyo eri ggwe n'eggwanga lyo. Tuli mu pulogulaamu akafubo. Akafubo tutunuulira mu nsonga zikwata ku ggwanga, ensonga eziruma abantu era ensonga ezitambulira ku bantu era ezibatambuliramu. Nze Twaha Mchibi, pulogulaamu eno. Olwaleero tugenda kutunuulira, omanyi ebbanga lingi mubadde mulaba ba RDC n'emigaso gyabwe temugitegeera. Agamba nti RDC ogenda n'otunuulira omuntu omu n'agenda agamba nti gavumenti erina ebitongole bingi byesindika mu bantu. Bw'atunuulira district naga nti eriyo owa security, liso, ani biki biki, ate n'ogattako ne RDC kwegamba. Nekirabika nti abantu kirabika nti gavumenti awo erinawo abantu bangi. Njagala tutunuulire nnyo omulimu gwa RDC kubanga ne mu kampeyini ze twakamaliriza gubadde mukulu nnyo ng'era olaba ekifo bakyogerako nnyo bangi. Olwaleero nasazeewo ndeete RDC we lyantonde nga ye Sulaiman Matojo Tiguragara. Sebo webali kujja. Webali nyusibu. Sokola mse kuba tulaba, tulabe program bwene etambula. Aba tulaba, tubaniriza, nga mundaba, ndi musajja amaze emyaka mu media, nga natandikira mu Radio Uganda. Nga nkola. Era ni programu zezimu Katonda yanyama zitwalekayo ku Radio Uganda. Nkyazuwulira. Zetwatandika ffe nga tuyiiya. Ekyono kya era n'abamu ku ba radio awo abakyaliyo ba Abdul Nsere kubaani nkyabasinkana. Era ekyo nakyo nikinzijukiza. Abdul Nsere kwali naye? Abdul Nsere kwetwali naye. Yali mukama waffe. Nze nali senior presenter mu program nga natandika program eringa Innovation on News Hour mu lulimi olunyankole ninjiyita Gahano na Haria nikati erikyali. Gahano na Haria nze naleeta erinnya eryo nange kennyini ntera ogiwulira. Nagitandikira mu dakiika 3 ninjiteeka mu dakiika 4-5 nagenda okuvayo ng'emala sawa namba. Ate nesigalawo paka leero. Nikati kuba twaleka tutendesa abalala batuli mu mitambo. Ekyokubiri bwe navaawo nyina knowledge. Nze nga ngenze Makerere okusoma mass communication. Nasoma mass communication. Specialized in broadcasting and politics. Era nga nyina tamale mirundu wangu. Kakati abasajja ba Radio West nga tugitandika bantu alanze ne bannanga bali bakola ku Radio Uganda babahinyoza bandi batutwala tugende tutandike radio era tugikola formatting yayo nga tumaze okulaba owaliwo gye bayita communication gap mu bitundu bya Western Region. Nga tumaze okulaba Buganda ekoze CBS, tugenze okulaba koze Capital, tugenze okulaba bakoze waliwo sanyu yasooka tende jani yetagala oluvannyuma. Naye ate okutagala kwayo nejja tende kati neddeyo neetereera. Naye nga ebitundu by'enkole kwega abantu bonna balowooza. Ebiseera bye waliwo ne Radio TV yasooka oba yali era neyo sanyu. Naye nga ezo ebintu ebyasooka ebyo byali byakubugumiriza abantu b'omu tawuni e Kampala. Naye nga mu byalo twetaaga okugenda okugamba abantu okulima obulungi, okukwakala nnyo kalicha zaabwe, kakati fawu twagenda. Ninyeri ematandika Radio West. We nagendedde okuvaayo nga tumaze okugiguza aba Vision Group. Vision yagigula buguzi. Yagigula buguzi. Enze mbadde mmanyi nti. Era abasajja bannanyiriyo
abajirimu bali basajja baamanyi bali basajja baamanyi naye nga ffe twasooka okubeera ba senior manager baayo nasooka kuba programs director ni nijikwata emirimu ebirugwa station management ni programs management tubikola nga ze njiya nze rukuru era bana bino rukuruti nga abamu obuyafudde mu yemeya w'embalala nze na barukuruti nga okutuusa bwe twagwera mu mwaka 12 eyo waba w'enkyuka kyuka ya vision eyagala okukola enkyuka kyuka zaayo kakati ebiseera ebyo naffe netwagala tuwumuli twali tuwumula bwe tuti nimba spokesperson wa Uganda Crane Creameries nga ndi nga communication officer kitongole kite kikola ku mata kulongosa amata kiyamba abalunzi okulongosa amata gabwe ne gafuna akatale kakati nze nga banfudde spokesperson waabwe w'okubogerera ekibiina ekyo kati mumakyali omu bampoyitingira okubeera RDC w'erya ntondi kakati ensonga naki nkuleese twagala programu yaffe eyitibwa kafubo akafubo akaleero twagadde tutunuulire omulimu gwa RDC guno abantu bagutegeera gwenga agubaddemuko ate nga ne mu mawulire gy'oli ne mu mawulire kuba mawulire gakuli mu musaayi ogabaddemu naye ate n'obeera ne RDC osobola otuwa ekifaananyi ekituufu omuntu bw'atunuulira omulimu ogwa RDC mukola ki emirimu gyammwe kakati mu society muga nti RDC akola ki njagala okutandikira mulowooza mutya kuba kyenkubuuliza bwe nti waliwo abannabyabufuzi abamu bali ku lulengo lwa senior political cadres abalala nga bali munanga naawe ogenda ogani RDC tebalina mugaso n'omutunuulira ate nga ate abamu abagaa nti tebalina mugaso nga bwe bagenda mu constitution making ya 1995 nga akawaayiro mwikali mu constitution lwakuba nti kati safunye ebiseera bijja ne constitution nalikikula zi emirimu RDC gyakola emirimu gikawo gyakola emirimu gichairman C5 gyakola period byanjawulo olw'ensonga banzi ndabanga bonna no kakati njagala okitegeere ekyokusooka appointment ya RDC obeera chairman wa security ntaabo bonna security yonna ey'omu district eyimiridde kuggwe simanyi otegeera eyimiridde kuggwe gwo coordinating obeera ne monthly security meeting mwemuyina okuyiya okulaba district yammwe ebeera etya era ffe abamu bwe tuwulira nti ebitundu bigenzeemu akasambatuko n'owulira nti baateeseza nga tebalina RDC era weewuunye n'ogamba nti what is it sooka olindeko RDC wa security nga tonagenda nnyo mu kya security ye role ate role endala ya tugiyita monitoring government programs okay nti waliwo gaps kati soko deyo ku kya security bamba lengina kugamba ba RDC tubalabye mu bintu byenkulaakulana asima mu nsonga z'ettaka onobimbuuza bingi bijja kukulema okugera bwetugenda mu by'ettaka twasanga nga ate byabako mu Buganda wano ng'abagagga bajja wano ne bagula ebibanja by'abantu n'osanga ng'abantu bagobye abantu ku kyalo bonna so RDC niwe ayinamu taint ya political wadde civil servant kakati bw'ojja mugagga gwe n'ogula ettaka wadde abantu tebalina byapa n'obafuumuula n'obaddusa n'obukadde nobukaaba ojjukira ebyali wa nejindi enateeti tebalina bwannannyini anti look twagamba mu constitution nti omuntu wadde talina bwannannyini naye ng'amazeeko emyaka 12 abeera bonafide occupant kituufu nti era neteeka eriri mu constitution limulagira okuweebwa ministry of land okumuwa certificate of occupancy naye nagenda mu bank niyenjoyinga nafuna ki naye ate aba tafunye bwannannyini ettaka liba likyaliko nyini lyo kakati njagala nti kasooke nkutegeeza bulungi sikikutegeeza bulungi ekintu kino kikwata ku bantu bafa ba bulijjo nti wadde wabagagga badde bajja ne babatataganya
nibagamba ndabandi katugende tuleteka nyama amanyi nibamuguze kibanja nibamuguliza mu nibanja bya abantu kwe bazisa abantu kwe bakolede mirimo jabwe omuntu ubwera mu kibanja wadeto ina chapo tade mu nyumba ya miliyoni nga 10 omudanya naga ndugeje kwe nyumba yo zisigaze takari yange kakati tukugamba bintu bibiri mu Land Act revised tukugamba uyo no RDC kati ya rwali fetukola arbitration mu byetaka tetulamula ngo musango mukakanya mutabaganya tutabaganya ekigendo kya government nti yasanga nga abantu bangi akusinga lala abantu abateesobola bamali banga nga bali maji nga bali makoti taina sente nabamuita kati for example mtu basobola kuita ngova mukono ubere ngo tracking ngo jawa ne Kampala ngo liko byataka kakantu kanta olusa abantu bano basobezana nti mutuba tutudde mu ofisi ya fenga wano ne twitter ba stakeholders ne twitter ba stakeholders mutuina mu DPC kuba sometimes we bagenda okugira ki okumonitoring okulaba omuntu ngeri gye bamujja mu kibanja soka tonnyo omulimu gwo ne DPC byawukalirawo njja kubikunyumiza nti butuba tukola no security committee eri kwa bantu gwebati nti koa security ye DPC ye adiringa no operation ayitra mbuchiko bwe obwa DIC district intelligence committees wali obutuyita bu joke bwe bwereza operation egama nti kakati abantu abatimu wano bali badde baamaanyi nnyo sebo DPC go on with operation kakati bano ba security committee eruko RDC eruko chairman eruko RC5 eruko CAO eruko state attorney eruko ne magistrate tujja gamata teru wachi kwatu wachi tisa ne diso ne diso diso is a secretary of that committee diso yabaye secretary yabera secretary okitegeera kuba waandika ebyumba muwandisi ng'ensonga enkulu azinyonyola security channel ku national level ndipo tugambye ndina katugambye nge kasese nduka tibanange tulabye abantu bayina majambia bayina chi tetujja kubasobola ye diso kakata communicating that issue mu channel ya security ye diso kati ate gwe RDC RDC gwe chairman bomalo kuba chairman gwe mulimo ku coordination o reporting awo ati coordination gwe ayito ruchiko abera diso nange buli muntu tuli awo ayina ja reporting nze mu reporting office of presidency simanyo tegeri oli reporting mu line ya intelligence agenda ministry ya security atetu ina mu criminal intelligence na ye na reporting mu line eyo na ye bi meetingira ku national level kati national level yu, yetula mu bakuru bakatumba wamala yetula mu ba IGP yetula ne batunulira biva mu district XYZ bugamati byetagana wali kiche kyetaga national support era ogenda okulaba nga wano mu Kampala baga nti ekifo kino basooka kubituula mu ngeri bwetyo naye ng'omuntu akoordinatinga okwagala okumanya nti district eno eri bulungi ali concern ya RDC era wenyine njawo kuleeta yes diso wa reportinga mu security ministry weri ministry ntu jitwala okuba nti nayo gavu vaku ministry kakati mu operation true operation yes now no reporting no no reporting aina bakama ori aina bakama baba mtwala ya reporting njaga kulaba relevance kakati jibajja jukira nti yu ministry yu yu department ekuruwa minister mulamba iri wujuke twaina mu mukasa twaina uko karoro twina mu karoro kakati abo beba ina kachiko kabwa ka national nabagamba nti RDC fulani bya yugedde tuyina okubitunulamu ku national level oba tuyina okubitunulamu ku regional level yuga tuyina ne regional security committee eriko ba RPC regional ame kamanda tuyina ko regional CID nabalabasi bonna twekunganya fena ba DPC ba regional katinganze ndi mu Masaka twekunganya twanuko kuogera banaka wadde omubbi bwati nkunku abadde amalawo abantu akozesa ne mundu waliwo ababbi waliwo abantu abakola ebikolwa ebikole ki
tumutadde mukomera police mutadde abajaji bamutadde kati tuli emirundi mingi emirundi mingi nga woba aba security ngeetesa era jobola nga tekiba kirungi nyo tekiba kirungi okubeera nga mutataganya ebirimu jaba security jiba bakora kuba ebera well thought out discussed and operationalized period atrapa tuli mu program ya fe akafubo nina Suleimani Matojo Tigulagala ono munnamawulire ayaga kenkuka naga kola naga maliriza atenga mukisa kino RDC wa lyantonde tutunulira omugaso gwa RDC mbade nkya kunyumiza kiri kati kiri ku security angu ndi loaded kuba ebintu bya security biteko kwera monitored ndo muntu kubabuza ekigenda mu maso yabira RDC for all levels gubabuze kiri ku district to district abantu abatemaganye abantu abatinganyi jukira ntugwetaintiyo oyino kuweleza office ya presidency full information ekigenda mu maso mu kitundu kyo kakate zoyita multi channel communication ziyamba government okumanya bifa mu kitundu mu bwangu basoma bya diso no basoma bya RDC no basoma ni situation report atingu ruwagami tibajiso bajiso ye multi channel ya diso mwafuna information RDC meeting mutufunira kintu kile kintu gato kitukoyeza tukole tukya ba security wabira ulusi ni DPC ngatakola mirumuji mumu asayininga abeko chakola ababi alinga ba wakajira ki ye webuze ye nanyini operation ni ka kati mmatu today ni muchiwa state attorney na tu wabula muligo point of view magistrate na yabira abira member murchiko ochitegede nge kigende rwe cha affected ezachi kitundu RDC wetu kati gwemvayo kuba kintu kyono kijja kutujja kucherabira omulimo omukuru okutwaza bwa RDC mu district to monitor government programs ukimanya bulungi nyo nda abantu bachawa musoro sente ziva mu central government nizigenda mu districts ni waberawo projects zigenda okukolebwa kati bw'osanga ekitundu nga chairman bamulonda liwa FDC omulalali abala ba kansala ba TDA ndoze ebintu ngebyo mubimanyi webiri abantu abujukira tebajja kulumirwa manifesto yu ate kutya tebasobola kujikulumirwa kakati kase kintu kijja nga bamanyi abali muli nga bagantu owaayi twafunye miliyoni bisatu kukola rugudo nduza wani mkampala wabibulia kwa mkansu mstate kansu ngatina ba kufuna authority sente za janga wani baza gabana atenga watu gamba te za janga look here sente za janga okay mkwe mkunga mbutono wa janga mbutono wa janga kwa hapa mlai sisi za mwe iranga wa mtu wazi jira chi ira wani mwa bazima muna ama yumba wana kwa juki na tepisi ino wana marimi yaka makumi yaka manjichi buka cha mkampala wewe chiteke ira kakati bobera ebisera bituuka nti interest ya chairman nga politician nga ina political interest ye ndala nyu tajja kumanya obesente bozaze za koze damu enguto jolumu gamba tenguto bazikole bulungi ibo mbata zikola bulungi chimusanyusa nyo kwa ya jo kubera political capture njanga anonya kalu kumuta tawagira government atibwa abirire awagira government bano ba civil servant na wisa mtime bati lukuta wanya kawo jukira kawo wa dikabaka wabo neeta okubako bakubira kuzimu aya wandi kawa ba team ba senior officers zabo yali disk service commission kawo ava mu central government kagati bali ngagwa bakulaba ngo mtu gubali tubulisi kakato kukakana ngemirimu ejimu jikiriwa era wenjogerera wano njagala kugamba nti wadde bwe mirimu ejigenda nijikiriwa sente dizije nzigenda kwa account nzitura nienda la nzisanga ko nzigenda uko nebo otabera ngo le RDC kubajukira ntubutu bofuna sente bazisinde kwa finance namwa bananka na ba RDC baba wako alert twasindise sente bwezi
twasindi sente ezigenda okukola olugudo ezigenda okukola engudo kati ziyita mu road fund ngezo muzitegeera ko nga mufunga mutegeere sente eziri ku budgeting proposal yachi yabana basajja abawu mulimi mu jago enda bazisindikanga ku madisku ne baziliya kagati sawo ino gogena mumpereze list ya abantu abawumula pension bimugwa disinti ku sente zijja kati mubateka kutenta kuzi nawo sabo accountability absolutely even ina ne power kati ezikiriza ezikiriza okusaba town council oba district okumanya sente ziri ku account yao your power to jina because we are chief monitors on the ground njaga luchimanya kuvaliro RDC osobola kurecommendinga okugobwa kwa kao osobola okusaba reportinga tezijja accountability nga tezijja nokanti onota sana kao ta reportinga wo kitofu na yebintu yo nange mirimo jo nabu jikolebwa amateeka garagira ntikawo bwabazinga takola mpandikira PSW ni nkopinga chairman we RC5 ni mpa proposal ni ngama ti lwachi tusasula kaa wono esente zenkana bweziti nga amaze wiki namba 23 wa mwezi nga talimu era chaliwo toina kaa twa mu kintu ekyo kitwakola ba mu transferring nga bamutwala ne bamujjawo kuba yamalanga weeks 2 nga talina ku district abakozi ne ba reportinga sawa 5 ekyo njagalo kitegeye ibintu bitusobera ya ino kuwabula kansu webe tudi. Legally. Okulewa ntegwa mbisu. Katuli yu. Kakati it's up to the RDC. No communicating to your docket. Urusi na RDC na yini diso nasuro kugenda mu docket ye. Ni chairman. Yero C5 nga politiko. Na yeye nasuro na wandika. Nga complaininga wa PS. Uwa nimba minister. PS ye mwami haganizi wano. Minister of Finance. Atraba tulimu program akafubo. RDC njagala okutegeera. Ogenze nonyonyola omulimu gwa mwenga ba RDC. Nensirikirira nendabira dalanga ekintu kyonna oba okikutta. Netukyalaba obuzibu bungi mu daladala district eziri ebweru wa Kampala ezebbali. Amalwaliro agamu tegakola. Nosanga eddwaliro wano waliwo abamu bendeeta wano. Nangati haa, obuchiko, tebuko la mulimu kumuku, kusaba dagala, bichi. Amaruwa lilo, amasomero, amabiga chari mumanji. Duwache bintu bino bicha agenda mmasu. Nga government, elina timu ya yuna jomenyede. Kuma district, kubuli district. Katurai tulina district inga chikumi mwabili, chikumi kuminabili. No msobe. Kwa mulimu nendale izi jempia. Kakati... sente eziba genda mu ebintu bino bisigalanga nezirimekeze zitugenda mu zimuri impuri abantu bazuke ezirimeka billion nani sokoli ate billioni yoka owe bo mushara nowe bala wense amafuta emotoka bichibingi omu nomulala nomulando enchiko bano bonna bosomye kawo diso nawe RDC ne chairmanwa district bonna bali ya nabalala RDC nyinge bintu bisigala bichale office ya presidency interest nene nyo okulaba nti kitundu kyolimu kitambula bulungi okusinzira ku manifesto ya president wo ali buyiza mukitegedde ekyo kakati ensi simanyo obo ine emyaka emeka ensi ya fweno okwononeka negwamu culture of work yatandika myaka ejinsamvu abantu bonna bwe bamanyira kabwakati omuntu omuteeka ku mulimu n'atula wanabeera abala nfunyewo mmeka kati era bwe njogerera nyina abasawo betwafunze ntufunze ntubalemesa okutunda eddagala balabe nga tebasobola kutunda eddagala kati omujali bakonjokako obukonjoki ogenda okulaba ngaoyo agenzi bafunye simanyi omulimu mbwe ate ondo simanyi afunye bajja ne bakulaba nti akoze bibye agenda kukola bibye kakati obuzibu butuyina abantu bakyabulamu working ethics ni working attitude
amazima nokwagala nokwagala nze bisera binakolera mu radio Uganda nali mfune mitwalo jali mitono jali 10 bisera bijali mitwalo 10 na ye twakolanga twagala umirimu kubafe twatambulanga ba president jibage nanga fetu wasokanga yo jibaita first party ngateba kwate kala we school no ulenga yene yene na uli wa manyi twafa yaba liba ine bizimbe bya manyi na yaba singa bana bo naba singa bo nabo jabu gat ayagala bana wanga yes pretendant eta chika zimbire nyumba ya versatile eja muli nyali eja muli nechifu nechifu ayagala vuge motoka jona ade mu kansu na bantu bitwa wazi pichipichi ne mbotoka tebazikola service bwobo yagala omulimu gwo nekala we sikofu nyinga katonda gwe yakuyamba ne bakuwe motoka eroje etwalire yo mu garage ne bagikola bino byo gamba simanyi government ye jitweke mu garage garage bwe bete yina sente government ja kujiteka mu garage usange nga motoka namu ere mu garage bagikumye kujiteka ku route kujitundu eyandi bade yamba gwe yabade yamba gwe ohulide era waninze bwe mbulira abanga bali mu district yange bagamba nti lwaki timwe yambisa okutunulira small institutions that are NGO usanga NGO secretary ali mu ntebe ya tudde kuva ku macha tanavaawo mitwalo jafuna sibola kwanga mitwalo olusa 5 olusi nkago olusi 7 ohulide niba na abalala no bananga bafuna sendi ngabira mu million nga 2 naye ataba fe bituwa million 5 boba lwaki atete bakola era kitwali tufana abasomesa tubawe mitwalo okwe 40 na 15 ordinary teacher nera mwino zongera nga sina kuzongera ko nzere byo mbitunula nabyo ni ngamba isu yange egama ngaba kuwade sente okola nyo wanu television nga yakuwade milioni 5 osobola okukola mpaka notusa ku macha njagala tugende omusajja we South Africa yada kugamba wat abantu bafu bagenda kucheyebweru bakora makampu na asatu nga tebawumula Mwuri. Na ya abafwe guba wadu mulimo lero bwaba doctor gendo kubuza ngali ku kliniko tachaliwo bulisawa yo nanja gara kubula boboli mu government ba heads of departments bonna bali mu workshop Kampala Masaka kati zabange ba Masaka tebaliwo urusi imbarara ina chuna chiteza woni kauni ngati ndi really mi munanga twali ba madala ga wansa basobola ku presentinga head of department bajende ba munyonyole chikolebwa buli muntu gwetaga akuwe report ali mu workshop echecho chiwayogera singa chijja mu gwango wa office nyingi nyaba inza no zivamu njagara nkubulire no lwa abantu abo boyogera ka bakulu abona batekawo nenda kulaga nti nze abantu mbalaba lwakubi munako musamba abako lunako kati wuliranga enduru ngeri mu district ngegama ta RDC ba mugobe tema mugoba ndi kubala arabika bubi nyo uba musilamu bumu katuliki utandika kubabuza ekintu ekigamba nti mwe basibu okuke okubojja kusawa satu obanya ku mulimu obo weereza obo toweereza omuntu yavudde ngati yanga tunyine ekifo ekisemba kibakiita kashagam aze okulaba gwe kawo wa principal kwato kwati tulimu kakati tuba tuweereza omuntu aze mu dwaliro aine bwa lyagala kulongosebwa ne bamugamba tiro kutagenda kumala na kutanu nga taliwo emirimu gyalimu ye jamu wese omulimu zino zentalo ze mbeeramu zetubeeramu kuba ojagenda mu kanso bagambe tokuva olwaleero nze nalwana ko olutalo olumu bakwatako omusajja omu yali DEO oyo DEO nagenda okusoma ebweru nga talina documentation ezimukkiriza okugenda okusoma ebweru India PhD DEO nimbabuuza nti relevance y'okusoma PhD ku level ya lyantonde district eyamba ki district eno katawo nebasituka olwanyisa akulira ebyenjigiriza nwanyisa akulira yali agenze nasanga zeno genda nga yagenda agenza ku PhD bulisawa yonna n'omusala gugenda ku account ate ne allowance era afuna